Iye mwami chikonyogo jebali sebo. Kale sebo. Ono mumbe Jafrida ne kasekende kupale FM. Tulia mkeze program. Ndiyo. Muna imbade tuinovu songa bafebe. Tuwali agado tubuli deko. Okusinzira kunteka teka FDC okubanga. Yes, alamuko chiwai chekatunga nechibela nga chivayo. Enteka teka yawe dinga bonga bonga beya udeko. Akati. Uliriza ogedde na ye tukiriziga ize tuule abaduulidde bajje batu briefing ekibaddeyo oluvannyuma tuloke tuyise statement balina obuyiza okukola bebaagala naeffe tujja kuluyisa statement okusinza ku bebaboogedde alisobola kuwa kifaananyi kituufu naye tujja kuyisa kati ate ekiwayo ekya Katonga okuvaayo nekigamba mbu muyinamu ekobaane ne gavumenti. Ali abantu baina kyogedde kipyayo baabyogera dda ne bibaswaza ne balaba kati baina kipya kyewogera ne bagenda okubuuza abantu ne balaba abantu nga balina batono abantu badde balaba abaffe bangi ekisi akala bitamu ebyo byakyana kituufu. Ate ajja kwezuula ajja kwezuula gye bujja. Okay, bali mu nteekateeka y'okweyubula okutondawo ekibiina nga kiva mu kibiina kya FDC. Ebyo byabwe. Kino kirekawa najja n'akumbi. Ati kati nejja kukuleta ebikikwata kunshi naawe. Nanti mugga. Olwedde bali Katonga. Ati kati waliwo ekibiina ekibakoze. Nanti baga kino kigenda kweyubula. Nejja ba statement ennungi esingakawo. Naye kati ku ssaawa ekyo tulina budde wakudda ku ebyo nnyo naye. Akuba tuteekeddwa okuba na muli kiwagala kibayinza okukola okusinga bye baali bakoze. Okay, ate ensonga ze bagamba mbu ezabaviirako okweyawula byalimu ensimbi mukakasa mutya nti kati temujja kukiddamu kwetabamu? Babyogedde emyaka ebiri kati mayinza okusaawa eno bawakulizewa ne bafe batinde empisa saagala nnyo okukozesa bigambo bigumu ku bannange naye ndowooza omuntu yenna alina amaaso kati alaba ani alina obuyinza, ani atalina buyinza, ani akola kino, ani akola kiri. Tetulina budde bw'ebyo byo. Nja kukubulya statement ennungi katwaza okutuleeta. Mukulu Kikonyogo. Tolowooza nti embeera eno akazito ke bataddeko kalina engeri gye kabakosaamu nga FDC najja n'ankumbi? Naye obadde mu Uganda gwe? Yesebo. Ola akasito ke bataddeko emabega wali nga bateekako ebinene? Netubiijjako netubikasuka eri kati netutabadde tutambula tukola nkuŋŋaana z'amagezi ensi enali netwagala walabye mu North, walabye Teso, walabye Mbale, kwe twadde Lugazi era ng'okyaddamu abo abali wali ku byabwe naye nabo tulabyeko enkuŋŋaana ezaabwe nga abantu be balina si be b'omuswaba walabyeko abantu badde Lugazi nonya ebifaananyi bye Lugazi nabirabyeko. Waabirabyeko kukompeeringa na bino nawe ng'omusajja amanyi okubala okutono. Gwe tolowooza nti nakyo kigenda kubakosa era nga najja n'ankumbi kirina engeri gye kibakosa wadde mmwe mutunuulidde nti muyinza okuba n'omuwendo omunene? Taata wange omuntu mukazi w'agamba nti kati ndobye newookola otya osooka n'omuleka n'agenda n'addako ewaabwe n'alaba ng'ewaabwe abadde ali akagaateere kati basobola kutalya bali tayi bamulireko muwogo omwoke. Eji n'ategeera nasuba akagaati kankomewo naye wakulembera kayinza n'okukola ekikyamu kakati balina eddembe okukola kye baagala. Okay, kati mukakasa mutya ensi nti mmwe abatuufu ab'ekibiina kya FDC kitali kya kifere? Waliwo ebintu byetaagako kati bwenyinza okubuuza ku mpewo nti kakasa oba oli mukazi oba toli mukazi? Tekisoboka omuntu akula biro nti oli mukazi kati ku FDC oyinza okubuuza nga batiriro nate tebagamba founda wayo bagenda naye eh? Founda bagamba bagenda naye ani founda wa FDC kusawa ero sakala genda mudipu mwebe nja kubulira ekya statement yawali FDC ekirungi kyenina nze ndi founda member oyogera naye kyoli kyesimanyi mu kibiina ekyo naye kisinga obukulu kiri kimu omuntu waba nga aweza emyaka 18 alina eddembe okukola kyayagala tomukaka kukola kyatayagala ate omuntu alina eddembe okweyisa kyatali kati kusaa
nende kubone neita nti nze mumbeja na solo. Yesebo. Wetose kerera. Ila nena flyzo kera na kola ku polisi dikonyoko yakaende na solo. Era sekabusezi na agamba tumano itabawa nika ine chizimu. Hmm. Uye, wetuli kusawe. Uye na wakati ya ito wefu nisi ya CFDC. Hmm. Ese nja kukule ba yuventu wa hefu. Mubadde mune entuule ez'enjawulo eri bannamawulire naye nga mugaba abantu abo singa beesitula ne badda mwe mugenda okubaaniriza era nga mugamba nti mubagamba badde eka enteekateeka eno kati mu kiseera kino ekyaliwo ekikulu kiri bweki ne mu Bible baakiwandiika omuntu wali eka ensobiride n'akomawo alisonyiyibwa n'amugenda maaso si be basoose okwogera ebikyamu ku ffe abana abagadde banaakomawo ati bagadde bajja kukola kye baagala. Nje tujja kula ati kakati sefu kamira. Nje chite si aliwo. Okay. Wana wabaku za wezidi ya kumina mnana wa siza na umukazi. Na za uka. Men, na hivyane hivu za wabaza usi na akuma u. Muta na akabuzi ni mukaria. Nimuga munafa akumie u. Wabanda akumie u, dembili. So singa basalo. Adele, luwani ili yafe na. Yes. Chite kize singa wa salawo kudamwete sitesio bako liruwa mkoro mneni. Mwati mkoro ya mkoro mneni. Chukule wa mwenatu bako lira. Chukulu shiri indi. Kari kusaya tisha inabute mwuloza nyoko hivyo. Katuloza kena maso saati. Mwa fine. Tuina vantu. Tushika ya vantu. Nituari ya mili. Atuwa unabishira. Atukuta kwa vantu. Nikumi vivili ya mili eno. Samwe ya nawe. Okay, kati nteka yokutalaga egwanga mujitambuza bulungi so far wetulaba. Musubira yo kongera okutalaga egwanga lino kumfunako abamemba abapya yeje mje mugenda musanga kusomoze bwachi. Bantu bachu se mwabaladi. Nabo munga batika bakulemeza ava bibine bila. Mtuwe kasesi mwala na kuruku ya jia. Wanda wa sikamu. Mwala mwako. Ali kukukumka suru tuki na jinja. Ochiregera. Kadi umuza kede jibu kika na vatu mtuwalo kumune shitumu. Ato mwanyano ni uvudu usingu mwenye kereke. Nishapele za vatu kumina awe. Mwina. Musanze kusomoze wache mubantu yoje mugenda. Urechibina. Anje? Barua watu gamenti muhimu akatengo mwatiddemu. Aulia chukuka bavera barua tete. Oluna kololonje sebo. Kuka becha rebate. Obera uzawe oina batu mitwale ebiri bazi wali bazokulaba. Nobera na akatengo kujja matoli politician. Tukwagaliza oluna kololonje sebo tuyanzo. Ne ya.